Uganda. Kulambo gamba si. Clear. Kulambo tia. Jendisem. Bade sababu yake tiga mbachi mucho gamba bantu bafika kusonga zoba demani kupasta higa. Kusonga zoba demani kupasta higa. Nzoge denga ndi wali. Simanyo watu badeo. Mbagame nti natandika ne pasta higa okuyimba. Mwaka gwa 1997. Nga tuli mchibina chitiba Kampala Music Stars. Echa mkama fe Living Stone kasozi. Kudo utuali bavubu kaba tonyo nyo. Kakati ni tuandika okuyimba. Nei alimu yimbi. Nga hiya ne nyimba. Nenga tayagala nyo bya kuyimba. Ayagala nyo bya kuwabula no kujere gaba yimbe obubibu ebityo. Wande na kwa taka zindaro by force na agena kustage. Na ayimba mkama wange na mpita na ngamba geno mugamba kwa mao. Banga mako tigua kula interview ye. Eyo kubikize nanga. Nikiti. Ah, nze sima ina kuba nanga. Samu sakola sak tiafuna ku interview bwe yajja buzinga chali wa fena yingira mbudu obutwali twali woko sa interview wabula nti yajja ayinamu ku busente sente ngo omuntu yeyiya ngatambula na fe mukosta kana kama wafe tachimanyi era agenda ku stage okuyimba kana kama wafe tachimanyi twalogo baita igagastini ali mu kibina ache abula nga fe tambula ne bachalibe bewanga yako okulya mpola mpola ntukola chi Netumukweka, nitumero mwona, yes. Kalo nitili yafude, msajja Pastor Senyonga. Chigambo chwezo kukweleza Pastor Senyonga ya wende kusimu vigambe ifane tukumukwano. Chenyizo gaba Pastor Senyonga chirichimu. Nzendo mbude buno, mpalirizi wanokuwe, mpulia chimenya na nyoku muita pastor. Kubanga, Yesu Kristo ya jia kunsiku na ya jira bono onye. Tia jira balongofu. Elabu obango ya gala abantubo na basira muke, ugenda mchachi. Noli okwo bakyusa oya gafuke bakatulichi ogenda muzikiti no bakyusa ne bafuuka bali kati Senyonga okwefuula katonda natandika okusalira omuntu omusango tona abadde ne sirimu nabadde takola bya magero nabadde akola bino ndabanga ye kati kegamba yakunamye ye yambudde sine mulabo obwerere bwe balabye kegamba omutwe ogwo gwavuddeko enviiri na n'olusu ne balaba omutwe mti munda muwerere temuli bwongo yegamba bulijjo olwo ebitulimba nga tulowooza mu mutwe mulimu obwongo kati kwa kabikuseeko ne tulabanga temuli bwongo bwoba badde okaanira omukazi nga muli basajja babiri omukyalo omu nga mumukaanira muli basajja babiri kati musajja muno bw'afa ayo otandika okutya amalaalo then mba nkwewuunya obutiitiizi bw'olina talina kwefuula katonda njagala aveeyo yeetonde yeetondere eggwanga lino aligambe kyennayogedde kyabadde kifu mu Buganda kiswaza nnyo nnyo kiwemula kiwebuula kityoboola omuntu afudde tetumwogerako bibi nze nzisa abafu bangi nnyo byomba mwogerako boogezi birungi teri ayinza gamba nti omufuge mulaba ebyafaayo by'omugenzi abadde akwata abakazi sikirabangako nga bakyogedde so nga babeera babimanyi kati ne Pastor Senyonga yennyini bwino we namaze dda omukuŋŋaanya baamunkuŋŋaanyiriza dda bwino Waruwe na gwesina baka kasauli nchamu no nyeleza. Wage nti ya kwati la kawala kunyonyi. Mchari awena tandiki dao. Ngenda kumulo mbo janga we nyimbe nyimba zinezo mwaka. Nimba bujile bivadeo mwaka. Katibu ngendo kumulo mbo jia. Kenda kumuta andiko kufalo ya va. Mpaka wali nebi korobero biyakora. Mima nyiburu unji nyo. Kakati na ye business ajia kujigara o. Ye tonde ili guangu. Kuwanga na ichi akora alimu kuta business ya mune. Omuntu afude. Wasigade wa abana. Baino okuddukanya business ya tata wabwe ate oli musumba gwo musumba tukusuubira kuwabula buwabuzi bantu sikwogera bintu bifaana bwe singa abantu abaali bakebera silimu baagenda nga boogera nti ntumukebedde silimu amulina singa abantu bakyekebeza silimu sokali omusumba tumulaba ng'omuntu akebera silimu n'asirikira ebyama kicho lifate bera ku pastor iga abadde wa mutima mulungi nnyo abadde agaba nga tayina muntu gwatawa ate nga bw'aba awadde tawera mu kamera like other pastors do abadde akikola emirundi mingi nnyo n'abeera ng'atuwa sente nyingi nnyo n'abatali bayimbi bonna nze nali banabe abafuzi bembadde nabaawo nga nziya nebagamba nti pasta afudde nfudde kubanga mbadde nva eno kugombola erubaga n'enzijja sajja n'atuwa sente abadde ayagala nnyo nnyo abantu nga bwazifuna bwazispendinga nga ye tafaayo ate ng'era amala n'afuna one day namusinkanako e South Africa Cape Town ng'ayinayo show ngenda okulaba surprising linga aliawo mu maaso atudde nasituka nafuna mbuza pasta wa jadien nangamba nakoze church wani South Africa Cape Town era saba mukubira akalango wano ene mukubira akalango teno pasta amanye wa fa abantu abawonya era church ye kat ne ye byadira maso sabitegera bali ba mutima mibi era ndoza ne pasta Senyonga yalimu mu kuberanga musajjo ba mutawanya church ye ne bagitwala ne sende ne bazikuba bagamba byaveno byo nabe nayo bwino gwendi mukunganya gwengendo baletera okay anchali wase Manuel ndiku Uganda lifestyle
andi wano ku Revival Church ewa omugenzi Augustine Pastor Iga. Mfunyemu kumukisa okunyumya ako ne PD owa TV eno omuwandisi we mizanye genja urujonna eje balizanye ba ku TV ya Augustine Iga ABS TV omukubatendesi babana bonna bakozi bonna bayise mikono gya Pastor Iga omwami ona omukulu luswata bonna yabada batendeko kubatusa webali nkwaniriza sebo kale sebo nanga sanye senyo kusanga bula mbuli butya nabusibulungi tuli mu kiyongo byo kya mukama waffe kitaffe ate menta waffe ate mukama waffe era ate byonna okutuva ku maso Mr. Luswata Pastor Iga omaze ne emyaka emeka Pastor Iga maze ne emyaka 5 wanga namjo ininga 2015 ne twaukanawo ngomukaka muno mwa hago nyenye na yenga mfalanga kitaka era nakuwa lero njogeddo kile gwanga ngamba tegeza chichi Pastor Iga yafa ogama ndi mukama wange nafuka muganda wange nafuka tata wange ubanye ukutugira kintu kimu nti bise bisinga omugenzi badatu tanga mu kisengi mwasula ngaya kuswani yemu nakuwa nawe nolya kuswani ye ekintu swani eji sikira nako kwa boss bonna kabe muganda kabe ngani kiba kizunyoga luswata bama yanja kwatirawo ne muze Iga danga chikola nga baba ba musikita katugeze nsugonge wa kibumba nga ali akidiko nga satu banya nga ali swana kuswani ye yani bale ga mufune swani yo kubire mbatereke ki mbatereke ekyo kulia ne Pastor Iga badenga kutye kuswani ye si nga ko boss achikole chindu cho Pastor Iga mbadde ndi artist ndi munakatemba nzanye filmu nyinye zintu ezintu mbudereze mfudu wamanya mugwanga yanjo okugezanga Trickstars I was a star Uganda nakatabu street star na ye nakola Trickstars ebuli munaganda Nenga katema mukoti na gata na ye esawa zayo vunde sinzo sinza kati ku trending nyo jenkoze bajito msajja muloge msajja muloge ndi abantu baba denga bandaba ngabanga nidala msajja muloge oba muloga tinga abantu bandabanga omuloge nenga it was a script ya easy wa omugenzi Pastor Iga okay but ebintu bino Pastor Iga how creative has this guy been this guy has been very creative mungeri nti at times abantu badenga bajanga mu counseling zenga ne mu counseling zenga afuna idea Naga, this idea is so touching. It's so touching. Nga ya gama kataka, Mr. Mayanja, Mr. Luswata, nina sitole je mtu ya zemu counseling, na ambuli ya sitole we, na ya ulabu utanga tujiza nyema muzanyo. Immediately there, we create something new. To get from skit, skit zono za odolaba kwa ABS. Ziba denga mind ze. Nga, at creating, nga, to collect ekintu ekifaniza kwa chiti. So, buya hiyo msaji omloge. Msaji omloge, oina kupa creative. Okulage omuntu nti, omloge afanatia. You know, acting is all about creativity. Mm. And really, I think, oh, you know, Kira Gandhi, the woman's in color skits. In Sinzia Kumlamwa. Om Sajom Loge. Om Sajom Loga in a Kubata in a Kolatia. I have to act in Gogu, winning in Gokozechi, Gobalas. That's why I'm to argue, Guy is an actor. Because in the Mbanga, you take any time, I'm supposed to act in this, in Chukulanga, but you know Kuba. Yeah, that's your Yugama. You got your foot, the chin to get up and talaga in Sajom Loge. It is the mind of Iga, it's a brain, whatever Yamze Iga. Okay. I Pastor Iga kuba okuva okwe akiresewa empire ye nze era nze ndabaga nti bwe tulina bwe empire kiba kiwavu nnyo era aliselegase yama nnyo era nze nkaka sante ekyagina maso ekya kubanga kiba kitino okula nti tulina okuyama omusumba jengo bine byatambuza however nti TV najivamu TV najivamu yes ejagina maso era ejagina maso mene ewo waliwo ekitakisa okubayamba tubayamba Because in the media, the ninga jibanzariam, wobuliwa, sarongas in the creating enemy to media. Because we now gamanti nkucha is so kwagala. I teach in chicha kunsangawali. We now could so in chicha kunsangawali media, the creating enemy. Okay. No. It's a one new about media. Bosan when TV is again because we're in TV. Bosan could be so in Zogan because we're busy. Bosan could be BS or Zogan because we're BS. Gena kwen NBS, Genda wa. Katna only because, to me, I'm going to go to Jang. So it's a gun, it's creating an enemy. The Kubanga, Warren Yakusovi, I didn't change the Kusanga, going no quad or Kunya, Boba, Zino Kuyamba. Chovanti, Zem de Montu, Akosaganya, Ba media industry, creating him. Nga, about the Omkozi, our colleague Demuami, a close friend, a brother, Muami Senyonga, Omanadin got Sukumanga, and Medalio Amyo. Amongst amidst enemy to your neighbor, Deo, Javadena, Nimeno. Kinuma nnyo okubanga omusumba Senyonga yakoze ekintu ng'ekyo
kibi nnyo kubanga oteeka omulamu n'oteeka n'omufu. Kibi nnyo kubanga omuntu obadde tomwagala mu bulamu bwe ate nemukufa n'omwagala tomwagala. Ate n'omusajja omusaazifu gwe Katonda. Tumulege Mukama yamulamuze kyakola ki? Kyamulamuze. Naye guno ovaayo omuntu yakafa emiti gwe okuba ne press conference. Era nsanyukidde nnyo omukulu Masaza Walukaga kyagambye abadde ku speech za wadde. N'agamba nti senga musumba Senyonga tavaayo okwetonda. Amodde bbanga agenda mukuba muluyimba. Ate nga Walukaga bw'ayogera ekintu ekyo. Yakuba bino w'omutembeeyi. Ate akyaliyo. Yamujja ne kukuba. Kimanye nti Walukaga yasuula omusajja. Yes. Kati omusajja oyo. Nze badde ngamba Senyonga yeetonde. Senyonga yeetonde. Senyonga yeekuba musu. Katikkiro kitiibwa akyogere. N'agamba nti buli omu asumbe kyasumba. Toyingira musumba wa muno, musumba endiga zo nawe osumba endiga zo. A little bit katono. Manyi obaddewo amidiso otalo nonono. Abantu sooka bakubiremu ku kifaananyi. Senyonga pasta. Bukyayi ky'obali nabo erimu amiyiga. Enaanye? Obadde close nnyo. Pasta Iga. Nnyo. Kakasa entalo zonna ezibadde wakati we ne Senyonga obadde ozikola ki? Abantu sooka bakusiigira ekifaananyi. Obukyayi. N'olutalo n'obusungu Senyonga wabadde alina ku pasta Iga. Nze kubanga nsuubira nze kubanga okusinga nsuubira bantu bagobereza endiga za musumba zibadde zireeta ebizibu ebyo nga yenuzaayo alaba musumba Iga ayina endiga eziwerako naye ati neneewuunya kubanga ne Senyonga ayina endiga ezijjuza kyaki nkakasa ne taki ya Senyonga esinga ey'omugenzi Iga kakati waki owobeya endiga za munno aza katikatika w'ebigambo gwa irimemba wadde efekinga n'omusango gwa irimemba ogwo omukyala simanye olwomukyalainemabazi n'ebyaggwera wa byabulirawo naye yabulirako nti omusango gwagoba n'ogugoba oba kireka bagugoba kubanga gwali effect nga was effect by him yes kati kwegamba obukyayi obwo buli omu asumba bibye yes buli omu asumba bibye neebaze nnyo musumba bugingo musumba kayiwa buyazibulimungagamba ngulaogeramu buli omu ali ku bibye kati kiringa tulinza noga nti ayinza ate n'okulumba omwana naye ku kyomwana yatugambye nti omwana agendeyo ani jengo sikisuubira kuba ndi jenga sotuka n'agenda ewa pasita Senyonga sikisuubira n'atugamba nti agenda kweta abaana n'abakyala nga yagenda okweta nijengo nga mwagendera yayise abaana bonna nga nijengo mwagendera ye jengo yamugambye agenda mwigiza oba okubeera omusumba omutuufu sikyamu nnyo kaakati mpasita jenga wadde nga ekigambo kye eya yamuyigiriza oba tugere si musumba niye ayina ati musumba kakyaki ekyayimiridde era agenda kusigala ng'asumba yes ekyensonga yokugamba nti abaana bonna ayina balowooza nti pasita abale si yabazaala si wakikati famiry ekerabiire abaana be obanga ayina ba sitwaga tuinge nyo famiry ya musumba kubanga ayina famiry yino kati alinga agamba famiry tirina kyekola leka famiry erabiire abaana obanga gye bali fayi famiry tamanyi kuba famiry tuyinga affairs ze tetuyaga biyingira nnyo tetubimanyi naye leka famiry erabiire ki kubanga si yabazaala Senyonga abimukwatira kuwa saaza leero kyakisigazaawo ku pasita jengo kyasobola kulabira baganda be wabanga we bali akiveeko kikyo lifa kyewerabidde kyefa kyerabidde ye musajja ono nti yayambala lumu ku ngeto zange one day UCC yaggalawo tv eno olwa puroguramu emu eyali ereese obuzibu UCC nebanga yaddeko abantu okutunoonya abasirikale nga batunoonya naye yiga yeteekao yeyambula enkato zange mu bigina gala luswata soka oyogwemukko nakota sinde nasasula sente okulaba nga mamusango ogwo senga osaba nakasaza yo ndimusibe sikirifa sikirabidde tuyanza nnyo ssebo oyo ye mwami luswata akoze neyiga for 5 years and buli kimu akikoze tumeke sure tv eyimirirawo webale nnyo ssebo kale tuli ku lifetime webanyokwanga mutugoberera.